Waawo akati omukyalo ono wankima era ndowooza omukyalo ono wa yerekyo wankima naye nja kwogera kiiru ndowooza yerekyo. Akati omukyalo ono agambye nti yafunye obubaka nga alaba ali Bukojja. Akati ogambye nti mu kubeera e Bukojja n'osanga abaana nga bagenda kulambula. Kakati abaana bwe bagenda okulambula babadde ndowooza mu bibinja bibiri nga kuliko abato n'abakulu, naye nga tebalinaako abakulembedde kati n'osalawo bakulemberemu, wabula ndowooza n'obaawulamu emitendera n'osalawo abaana abato obaleke awo ogende n'abaana abakulu. Era abaana abato wabalesse mu kiwonko, oluwonko gye wabalesse n'ogenda n'abaana abakulu era ne mulinnya olusozi. Mwadde mulinnya olusozi enkuba n'etandika okutonnya, wagenze okutunula eno mu luwonko abaana abato gye wabalesse ng'enkuba etonnya ekutte ne kalenge oba olufu. Kyokka ate eno mulina gye mwasanze wamu gyekedde naye ng'ebadde y'amataba. Akati ne mweyongera ku lusozi. Akati bwe mwatuuse ku lusozi ndowooza ne wabaawo nga bw'onoogamba nti nga bw'onoogaa tuyite wano, ne mulengera ekibira. Akati ekibira ekyo kye mwalengedde bwe mwakituuseemu era ndowooza enkuba nga ekyatonnya, abaana bano n'obagamba nti mwewale nnyo amatonde g'enkuba obbakoonako, kubanga amatonde g'enkuba gaabadde ga bbulu, nga singa ettonde eryo likukoonako ofuuka wa bbulaaka oba muddugavu. Era n'obakuutira n'obagamba nti ettonde eryo erya bbulu singa likukoonako ojja kufuuka wa bbulaaka, ojja kufa. Bwe linakukoonako n'ofuuka wa bbulaaka muyinza okufa, nga bw'otyo bw'obakuutira mu bubaka bwo. Wabula n'obagamba nti ate nze bwe gankoonako siina kyemba. Akati mu kibira mu mwabadde ndowooza emiti ne gigwa, mwaddemu emiti ndowooza egigudde. Akati n'obuuza abaana tukoze tutya, emiti gino tulina okugiggyawo okusobola okuyitawo. Abaana ne bakugamba nti maama oba ani kyonna kikiri, nga musala amagezi engeri gye muyinza okuggyawo emiti. Kakati mwagenze okutunula ku bbali awo nga waliwo akakomera, mwagenze okuyita mu kakomera ne mulengera amaka amalungi. Amaka amalungi ago ndowooza gaabadde ga ssenga wa maama wo, ne mugatuukako amaka ago, naye ndowooza ssenga wa maama wo yabaddeyo. Akati wagenze okulangula maama wo omuto, ndowooza ne mukola ku kyokulaba ndowooza ssenga oyo, ssenga wa maama wo agende amukonkone ambuulire nti waliyo abazze. Akati wagenze okulaba ng'ate olaba akawulira ku bbali. Akawulira nako kaabaddemu essente z'ebinusunusu ez'empapula biki, bonna obubaka nga bw'obwogedde kuba bubadde buwanvu, njagala kulondobamu bikulu oluvannyuma nkwe ansa. Akawulira ako ate oluvannyuma wagenze okulaba nga kalimu maama wo, naye nga kaabaddemu ssente ez'ebinusu biki ez'empapula biki byonna gye byagendedde. Kati nze njagala kuwa ansa, ate oluvannyuma wagenze okulya nga wagenze okwetegereza obulungi akawulira nga kalimu maama wo. Akati ze kankunnyonnyola obubaka bwo nnyabo. Akati nnyabo Rachel nno linnya lya kizungu ndowooza lya ddiini, amannya ago tegaali gammwe. Naye ggwe Rachel weddira nkima, oli muzzukulu wa Mugema, oli mukazi munyolo era nga lubaale w'omunyolo. Njala nkunnyonnyola obubaka bwo buno obutegeere bulungi era bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto. Akati obubaka bwo buno e Bukojja gye wabadde, kitundutundu ekikyatambulira e Bukojja mu lubaale wo. Lubaale akubanja kyatambulira Bukojja lwaki? Nti lubaale yenna ow'ekika tosobola musamira nga totegedde Bukojja. Bano nno abakuba amasimu oli agenda n'atijja. Ndi mu kusomesa bantu bange ng'okuba essimu. Bonna bantu, bonna beetaaga kumanya, n'akuba essimu anoonya kumanya, n'ono anoonya kumanya. Akati nsooka neeyasoose. Akati mu bubaka bwo olabye ng'oli Bukojja. Bukojja kye ki? Bukojja tulabayo nti gye bazaala maama. Ani Bukojja? Ayatula Bukojja bakabaka bulamu. Ebiseera ebisinga obungi bwe muba muzaalibwa mu bika oba mu nnyumba zammwe ez'abakitammwe, omukazi bw'afumbirwamu yajja n'ekitambo. Ekitambo kye kitegeeza kabaka bulamu. Ekitambo kijja ddi? Omukazi waba azaala omwana ajjirako ekinyama kye tuyita omwana owookubiri. Mwe muva ekintu kye bayita ekitambo.
era mwe muva obulaguzi obugamba nti ekitambo ekyo kyaleetebwa jjajjammwe oba yali mukyala eyafumbirwa omwammwe eyajja n'ekitambo ne balyoka bakakutema nti ekitambo ekyo kyetaaga kukwata ekitali kituufu kubanga toyinza kukwata kintu kyewazaalwa nakyo, toyinza kukwata mpewo yammwe enkulu. Era abasinga bakutte ebitambo babifunyemu obuzibu, n'abasawo abamu basanyaladde mu mirimu gyabwe olw'emirimu egimu gye bakola nga tebamaze kwebuuza na kutegeera ekitambo kye tukwata kye ki, lwaki tukwata ekitambo, lwaki tukikwata ku muzzukulu, okwepankira ku mpewo yaabwe enkulu ey'omunju omwana gye yazaalibwa nayo. Kale si kituufu okukwata ekitambo. Akati ekitambo omwana buli lwazaalwa ajjirako amaanyi aga Kabaka, kyekitambo kino ye mulongo w'okubiri atayogera nantawuuna, ye mulongo kisiikirize, ye mulongo kitooke, kubanga ekinyama ekyo bakiteeka ku kitooke kuba kifugika. Mulongo nantawuuna, mulongo kisiikirize, kiteerera kitooke. Okitegedde ye mwana ow'okubiri kyekinyama ekyo. Akati kyekitambo omukyala kye yajja nakyo omwammwe ng'afumbirwamu. Buli mwana azaalibwako ekitambo era buli mwana abaako mulongo kisiikirize. Akati akatuntundu ako njakka kunnyonnyola bwe nti okuloota ng'oli Bukojja, abaana oloota ng'oli Bukojja gye bazaala maama, kituntundu ekiba kikulaga nti Kabaka akubanja, Kabaka akuyita mu matwale ge, olina okutuukiriza ensonga za Kabaka, olina okuttaanya ensonga za Kabaka. Ekitundu ekyo eky'Ebukojja kiteeka nnyo ekitiibwa mu maama, kubanga maama yafuula omwana kyaliba. Maama bw'atuulira omwana mu kumuzaala lubaala batalina kwajja kutuula. N'olwekyo taata mu maama ateekamu muzimu, maama n'amuzimbako bbode ne ffiga ku ekyo kyaliba. Era lubaala atuula ku muntu awedde okuyooyoota, maama yayooyoota omwana yamuteekako wa Ssewamala. N'olwekyo ekituntundu ekyo kitegeeza ki? Lubaale yenna ow'ekika nga badde akubanja nga tomaze kutegeera Bukojja tayinza kutereera. Obukojja bwe busooka n'olyoka osamirira lubaale. Era abantu abasinga nga famire kasita abeera nga bagenza okusamira, tugambe nga balina maama waabwe, basooka mutwalira kibbo nga kirimu emmwanyi oba entabaluganda, ne bamusaba okubateera olugendo olulungi oba ensonga ennamu. Okitegedde, oba okubawa ekkubo maama n'akwata entabaluganda ezo n'alyako n'abaddiza. Bano balyoka bagenda ne basamira. Mulimu abagenda okusamira oluusi okwaza lubaale nga baayise ne maama waabwe. Era omusawo bw'aba n'akola emikolo gino egy'okutuula mu lukiiko lw'okuyita empewo, asooka kuyita maama waabwe ne basooka bamussaamu ekitiibwa n'alyoka akola emikolo gino. Akati maama mukulu nnyo mu lubaale, era Obukojja bukaayana nnyo singa osamira nga tutegedde kitiibwa kya maama era nga tugenze kulima bijja by'Ebukojja. Obukojja buba bukaayana nnyo era butaataaganya nnyo empewo zammwe. Akati lubaale omutuufu osooka kumanya Bukojja. Lubaale akulaga nnyo ng'oli Bukojja oba ng'oli gye bazaala maama, oye Kabaka. Kabaka ye mwannyina omu owa maama waffe. Tuva mu maama Nnambi, ffenna mwe tusibuka. Kabaka ye kojjaffe mwannyina omu n'ajja kulera. Kwe kubeera ng'oloota ng'oli Bukojja. Mu kituntundu ekyo, mu katuntundu ako okuloota ng'oli Bukojja muvuddemu ki? Ebukojja kye ki? Kabaka kye ki? Kabaka baana, Kabaka bubaka, Kabaka masomero, Kabaka Ssaabalongo. Kabaka ye Kabaka nannyinimu, nannyini nsi eno Ssebunya bwa Musota Ssenkaaba. Ye kojjaffe n'ajja kulera, mwannyina wa maama Nnambi, mwe tusibuka. Mu kituntundu ekyo Kabaka baana, Kabaka bulongo. Buli obeera ng'oloota Kabaka oba oloota omwaliro gw'obulongo era obeera otudde mwaliro gw'ebulongo. Lubaale asooka kwesiba Bukojja, Lubaale asooka kubukutira Bukojja. Lubaale nga tannakulaga bya kika kyasooka kukulaga by'Ebukojja. Osooka by'Ebukojja okusamirira empewo. Kyokka eby'Ebukojja tebagamba kuteekerera oba kuteekawo bibbo by'Ebukojja. Mulimu abamu b'osanga ng'omusawo amukubye empiki. Empiki zirina olugambo. Empiki zirabirawo nti Obukojja bukubanja. N'osanga omuntu ng'ateekeredde ekibbo, bino simanyi by'Ebukojja, zino nsawo z'Ebukojja, ataddewo endeku ensumbi. N'omubuuza ate bino nti by'Ebukojja, ate bino nti bino by'ebyekika kyange nti jjajja w'abaana oba ssenkulu oba nankulu. Ogenda okwekebejja omuzzukulu oyo nga taliiko wadde empewo y'Ebukojja, wabula nga yali alina kutuukiriza migenzo. Ekyekuba nti Ebukojja bulabika tekitegeeza nti bw'ogenda okusamirira. Weewaawo nti mulimu abamu abalondebwa empewo z'Ebukojja, ne si buli omu, si buli aloota Ebukojja nti agenda kuteekerera ebintu by'Ebukojja. Ebukojja si bintu, wabula Ebukojja migenzo gy'olina okumala. Ebukojja, Obukojja obwo busitukira mu kitundu ki? Obukojja busitukira mu kitundu ekya Kabaka bulamu. Kabaka bulamu yakuloosa Ebukojja, yakuloosa Bakojja ng'otambula nabo oba ng'onyumya nabo. Bakojja noga naloose Bakojja nge naloose Kkojja, naloose mwannyina wa maama. Mu kitundu ekifaanaganako bwe kityo.
akati okulaba abaana nga balina gye balaga okulambula n'osalawo abaana abato n'obaleka abakulu n'ogenda nabo. Abaana abato balese mu luwonko, abakulu n'ogenda nabo era ne mutandika olugendo ne mulinnya olusozi. Enkuba nejja ogenza okutunulira abaana boolese mu luwonko ng'enkuba etonnya mu luwonko mpitirivu ekutte n'olufu. Okitegedde ne bano boogenda nabo mu lusozi be bakulu n'otambula ne mugenda. Wabula amatonda agabadde gatonnya ag'enkuba gabadde ga bbulu naye nga buli tonnya ku mwana afuuka wa bbulaaka era nga baalina okufa. N'obalabula n'obagamba bageewale. Kyekyo ekitundutundu ekyokuleka abaana bano mu luwonko kyekitundu ekya Kabaka Bulamu. Obanjibwa abaana ba mirundi ebiri, abaana abakulu n'abato. Abaana abato kyekitundutundu ekyakato, abaana abakulu kyekitundutundu ekya Kabaka Ndawula. Otudde mu nnyota za mirundi ebiri era ng'ennyota ezo mw'olina okusinziira n'osobola okubbulula abaana bano abato. Kyekitundutundu eky'amatonde aga bbulu. Ekitundu ky'amatonde aga bbulu kitegeeza okubbulula era nga Lubaale wammwe yenna oluguudo lwammwe oba olugendo lwammwe lukulemberwa Lubaale Mukasa. Kyekitundu eky'enkuba. Bw'oliba osazeewo okutambuza ensonga n'okuzitandika, Kabaka Mukasa ajja kukuteerawo amadaala g'okusumululwa oba ag'obwangu okusobola okutambuza ensonga. Kyekitundutundu ekya bbulu wakati mu nkuba nga amatonde ga bbulu. Kabaka Mukasa ajja kukukwatirako era waali nnyo okubbulula ensonga zammwe. Kyekitundu eky'enkuba nga ya bbulu. Okitegedde, enkuba ya Mukasa, enkuba ya bweza, enkuba ya kusumululwa wakati mu lugendo lwo. Empewo zikwetegekedde okukwatirako naye amaanyi agagenda okukwatirako maanyi masese, ge matonde aga bbulu. Amatonde aga bbulu gakugambye nti ojja kusooka kutuukiriza nsonga za Kabaka Bulamu. Ojja kusooka kutuukiriza baana bali boolese mu luwonko. Abaana boolese mu luwonko balina okuba nga bakulumya nnyo emitima, kubanga ogenza okulaba ng'enkuba etonnya mu luwonko ng'ekutte n'olufu, kitegeeza nnyingi nnyo bayinza n'okufa. Akati amatonde gano aga bbulu okutonnya ku baana ng'abaana bo balina kufa ne bafuuka ba bbulaaka, kyekitundu ekikugamba nti Mukasa akuwa mweso. Mukasa nga ye eyeewaddeyo okukwatirako n'okubbulula ensonga zo gubadde mweso, nti lyali ttonde olubereberye era oliyitira mu ttonde era olitambuza ensonga ezo ng'omwaliro gw'okulembeza gwa bulongo era omwaliro ogukkuba gwa bulongo gwa Kabaka Bulamu. Lubaale yali kutwalira ekiseera n'ebbanga ng'omutereeza era Lubaale olireka byonna by'olina, emirimu, basajja, baana, n'ogenda weebaka mu nsozi oba mu mbiri ebbanga eriweereza ddala kumpi myezi 6 oba 5 oba 7 ng'oli otereeza nsonga ottaanya nsonga. Otuddemu ekitundu ky'obufumbo bwa Lubaale era mu birooto bye byonna okuva mu buto toyinza kubanga tofunangamu kitundu nga bakuba kaddaali oba nga bakuwasa oba nga ofumbirwa oba nga bakwanjula oba nga okola ebikolwa byakaggwa ensonyi oba ebyakaseegu. N'olwekyo emisambwa gyakuwasa okuva mu buto bwo era ng'oli maama Nnaalongo ajjudde, maama Mukaakabaka n'Abagereka mu matwala ag'emisambwa era nga ggwe olizaala abaana b'emisambwa. Ggwe otuddemu obulongo bw'olubereberye era nga ggwe olibbulula ekikali ettonde lino erya bbulu mu katundu aka Kabaka Mukasa. N'olwekyo abaana bano kubwako enkuba eyo bamale bafuuka ba bbulaaka era nga balina okufa. Okufa kubeera kwa Kabaka Bulamu, okufa kwa bulongo bwa Kabaka Bulamu era ng'omulongo atambulira mu ffa omukulu, omulongo Kizza, mu bwa Kinene Batenda, mu bwa Kinene Nnyumba, mu bwa Walumbe, mu bwa Kinene Ttaka, mu bw'Ekitambo, kyekitundutundu ekyaffa. Abaana abatambulira mu kitundutundu ekyaffa be baana b'onoosanga be tugamba abalongo b'owansi ba kitaka kya Nawansi, abalongo ba Kabaka Bulamu mu katundutundu aka Kinene. Kinene kitundutundu ekitudde mu bulongo. Kinene si ye Kabaka, Kinene kitundu kya kito, Kinene kya Wanga, Kinene Batenda, Kinene Nnyumba, Kinene Ttaka, kitaka kya Nawansi, Walumbe, kitundu ekyo kya buto. Kinene kya Wanga, Kinene Batenda, ekitundu eky'obuto Kabaka mwabeerera ng'akuluma mu ngeri tategeerekeka mu birongolongo oba mu gaana n'ebyana, w'obeera ng'olootera ebisolo, oloota ebintu ebitategeerekeka, ebizikiza, ebintu ebyenjawulo ebikugoba, n'oloota abasezi, n'oloota entaana, emirambo, abafu, ebintu ebyenjawulo ebyentiisa. Kyekitundu ekya Kinene Batenda, kubanga buli ky'obeera oloota ozuukuka wenna n'omutima agukkuba era ng'olaba ebintu ebitali bya bulijjo oluusi ebikugoba mu nnyumba n'otuuka n'okutyamu, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kye Kinene Batenda, Kinene Ttaka, Kinene Nnyumba, kitaka kya Nawansi, Walumbe. Akatundutundu ako kitundu kya bulongo obwa Kabaka Bulamu. Ogenda n'owulira oli ng'akugamba nti Kinene si ye Kabaka, Kinene kitundutundu ekisookerwako. Olina olya nga nti abalongo ba Kinene
kinene si kabaka olidde kinene bwe bulongo gamba nti tuyita obulongo bwa kabaka bulamu tujjeewo ekitundu kya kinene si ye kabaka kinene kitundu kya ddaala ly'oyitamu okutuukiriza ensonga za kabaka kitundu kya kinene kye kitundu kabaka mwabeerera mu busungu ng'atudde mu kitundu eky'omulongo kizza wakulooseza abasezi mirambo biki kulya abantu bitambo bwe bityo kinene abasinga bamwogerako nga kinene empewo nti eri wali eteredde nti kinene gyali mpewo eteredde nedda kinene kitundu kabaka mwe yeefuulira okuba ensi mu ngeri y'okutirimbula ne mu kitundu eky'obwawalumbe okitegedde so ddaala eriyitibwamu okutuuka ku bwakabaka bulamu etugambye nti kabaka ateredde oba kabaka ssere oba bw'onooyimbira oluyimba oluga nti mwali muno mwali kabaka w'ensi eno mwali alamula owootukira okuyimba oluyimba olwo kabaka ng'ateredde oba omaze okuyita mu madaala gali gonna g'obwakinene madaala ga busungu madaala gaffa ga bwasengalamidde akati mu kitundu ekyo mwolabidde nga amatonde aga bbulu bwe gakoona ku baana bano baddayo mu kitundu ekyokufa ne bafuuka ba bbulaaka ate ng'eri abaana boolesse mu luwonko enkuba etonnya ng'ekutte n'olufu kitundu ekikulaga nti mukasa akukubye mweso oyina kuddayo mabega okusobola okubbulula abaana balire ettonde lino erya bbulu ery'enkuba ddayo emabega mu oluwonko kyeki oluwonko z'emponko za walumbe oba empompogoma oba ennyanga oba ebinnya ebya walumbe bagamba nti emikisa gyo gyonna n'ebibyo biri mu bunnya abaana buli babeera mu bunnya tolina kintu ky'oyinza kwekolera lwekyo olwaleero oyina emirimu okolera osasulwa abakuyita mami bakuyita mami n'abakuyita muzeeyi naye olina okwegendereza ezo ze ssente enki eziggwawo gwatambulira ku lugero olugamba nti ssente tezibeerera okitegedde gwe muntu olwaliro asobola okuba n'omulimu nga weeyagala n'ogumalamu emyaka 3 by'okoze n'obikola enkya ne bikufaako byonna ne ssente zo ne zisirikka enkya n'okola omulimu ogutasaana gu leediyo oba sitandadiyo naye nga waggwamu tobalabyeko abantu bwe batyo ababonaabona nga bakolako ku mirimu egy'amaanyi bagendako ebulaya ku kyeyo olwaleero ng'ali ku kyala wakola bukozi bwa malaaya nabo baali bantu nga ggwe era nabo baayitako mu bitundutundu ebyokweyagala baalabirawo ng'ensi ebeefuulidde kye kitundutundu ky'olabiddemu abaana ng'obalesse mu luwonko ng'enkuba etonnya ng'ekutta olufu nga tebakyategereka tokyayinza kubalengera bagamba nti ebyo byonna biri mu bunnya wabula olina kulwana olina kwanguwa olina kusala magezi ng'embeera tennaba kusajjuka ebibyo biri mu bunnya abalongo be balongoosa ate be basumulula n'olwekyo abandikulongooserezza obulamu bwo oba ekkubo lye ery'obulamu bwo oba obuwangaazi bwo oba obugagga bw'omu nsi oba obulamu obulungi bali mu bunnya abaana bwe bugagga abaana ye lubaali abaana bwe bulamu bw'omuntu abaana bwe buwangaazi bw'omuntu abalongo bwe baba nga si basanyufu tosobola kusanyuka bali mu bunnya n'enkuba ebakuba gwe mweso guno mukasa gwakuwadde ettonde erya bbulu naye nga bwe ligwa ku mwana afa omwana n'afuuka wa bbulaaka kyekitundu ekyokuddayo wansi otereze empompogoma za walumbe asobole okuddiza ebibyo ebiri mu bunnya kitundu ekyo olina okukitandika nakyo ng'obikka kabaka obikka obulongo obikka bamama bannaalongo okitegedde entabaala ezo okusobola okutuukiriza n'okutandika ku nsonga za kabaka bwe tuvudde awo mu katuntundu ak'amatonde aga bbulu gw'obadde weewanira ku baana nti gwe ne bwe gakkoonako tolina kyoba kituufu gwe tolina kyoba kubanga gwe obakulembeddemu okubatwala okulambula gye babadde balina okulaga gwe maama gwe Nnabagereka gwe mukaakabaka olina kutuukiriza nsonga za bulongo olina kuttaanya ebyo ebikubanja okuttaanyizibwa n'olwekyo buli buvune obutuuka ku baana abeera ggwe buli bulumi n'obugigi n'okwemulugunya n'okwekubagiza abaana bwe babeeramu gw'obeera weekubagiza buli ssaawa mu kitundu mw'otuukidde mu kibira ng'oli n'abaana abo emiti nga gyagudde mu kkubo we mulina okuyita ne musala entotto tugenda kukola tutya ekitundu ekyo bw'oliba otandika ensonga za kabaka mu bintu byonna byonna by'olikola olikulembeza ekita ky'omwenge n'okigabula mu misambwa ekita ne kita byonna bw'olimala okugabula ekita ky'omwenge olitambula n'embazzi eŋŋanda yeri kulemberamu ensonga zo kubanga mu kkubo lyo mulimu enkonge mulimu eby'okusiguukulula mulimu emisanvu egy'okugjawo otambulanga n'embazzi eŋŋanda nga tonnakola kirala kyonna n'ogitwala mu matwale ag'olubiri oba ag'embuga mw'oliba olaze era bw'oliba obikka kabaka oliba n'embazzi eŋŋanda oliba n'enkumbi eŋŋanda okusobola okulaga kabaka
nti newaddeyo okulima olubimbi okuluggusa n'okusobola okusaba kabaka nti nkuwa embazzi eno mukama wange Ssaabasajja Kabaka, nsaba onzigirewo enkonge eziri mu kkubo lyange mu katuntundu ak'akabazzi, ogwo nno nkuwadde mweso n'ekikolo n'eddagala. Kakati mu katundutundu emiti egyo nga tonnaba kufuna ntotto egijjawo, olabidde ku bbali nga waliwo akakomera, bw'okawenjudde n'osangayo amaka amalungi. Amaka amalungi z'ensonga z'abajjajjaabo, oyo ye lubaali. Amaka amalungi stiiru wabaddeyo ssenga wa maamawo. Ssenga wa maamawo kyeki? Ago ge matwale agakubangibwa okugenda okutabaala mu mbuga z'Obwakabaka ottaanye ensonga z'abajjajjaabo. Ssenga ye maama Nabuzaana, ssenga wa maamawo. Maamawo gwe musambu omukulu ogwa Nnaalongo ogukutuddemu ogukola obwa Nnabagereka, kubanga Nabuzaana mu mbiri akola ng'omuweereza ow'emisambwa gyonna agiteekerateekera ekyokulya, agirongosa n'okugiddaabiriza n'okulera abaana b'emisambwa egyo emikulu. Akati ssenga Nabuzaana, oyo Nabuzaana. Ate tulina maama Nnaalongo, yabadde ayatula nti ssenga wa maama wange. Maama gwe musambwa omukulu, misambwa egitudde mu Bwannattimba, mu Bwannambi, mu Bwannabinene, mu Bwannandawula, mu bw'Abannaalongo abasinga obungi, oba Nnaabawanga, oba Nnamukasa, oba Nnamirembe. Gwe musambwa gumu ogukola ekitundu ekikyalo ekya maama Nnabagereka mu bitiibwa byonna, ye maama, ssenga wa maama. N'otuka ku maka amayooyoote nga ga ssenga wa maama. Ago ge matwala agakubangibwa okugenda okutambuza ensonga. Ensonga ezo zikulembeddwa ssenga maama Nabuzaana, okukusengekera ensonga n'okukuzzaayo mu buto, okutuuka okukutegeka okubeera nti osaanidde okubeera muka emisambu oba muka Kabaka, oba okuttaanya ensonga z'omwaliro gw'obulongo, okuyitaba ekitundu ekya maama Nnaalongo mw'otudde era ky'oyitabira. Mu katundutundu ako wazzeewo omukyala ndooza nga maama w'omuto, ate ogenza okulaba nga waliwo akawulira. Mu katundutundu ako wadde nga oba katubuuse makyo, akawulira kakubangibwa okunaaba, era akawulira ako oluvannyuma ennyo ogenza okulaba nga katuddemu ekifaananyi kya maama wo. Akawulira ako weetaaga okukanaaba, weetaaga okukanaabirako amaaso. Wakati bw'oliba ogenze mu nsozi oba mu mbiri, kye balisookerako kukolako kwe kuyengera akawulira ako. Akawulira nga kalimu endagiriro. Endagiriro eyo muti mulamba baguyita endagi. Endagi yeyitibwa endagiriro, era endagi ekola nnyo mu nsonga z'olubereberye, kubanga ensonga z'olubereberye zirimu obuwakatirwa bungi n'obukodyo bungi n'okwefuula kungi, oba weetaaga endagiriro. Endagiriro gwe muti oguyitibwa ogw'endagi. Endagi ogigattanga n'akawulira, akawulira n'okagattanga n'omuzzaŋŋanda, omuzzaŋŋanda n'ogugattanga n'eddagala erimera ku muti waggulu eriyitibwa omulangira. Abasinga nno baliyita embuukizi. Omuti ogwo gukongojjebwa obukongojjebwa, okitegedde? Muti mulamba, gulerebwa bulerebwa, gukongojjebwa, gutudde mu kitundu eky'Obwakabaka, gutudde mu kitundu eky'Obulangira. Ddagala lya Kabaka ekkulu, ddagala ly'Abalangira ekkulu. Ofunanga omuti ogwo gw'omulangira oguyitibwa embuukizi, ebikoola byagwo tobikirizanga kugwa ku ttaka, obiwanulanga n'ekiwabyo n'obibaka. Bw'omalanga okubibaka ofune eddagala lye bayita endagi oba endagiriro, otekemu akawulira n'akabbula, onaabe eddagala eryo nga lirimu ekyogo, nga lirimu amazzi g'ennyanja ng'ogatabudde wamu n'amata n'etungo n'obulo. Bw'omalanga weesiige omuzigo omuganda. Tukuwadde ekikolo n'eddagala, tukuwadde ekiggula luggi mu lubaale wo. Olitusiima, olitwebaza, bw'oliba oyagadde olituwa, naye tukuwadde ekikolo n'eddagala. Kiki ekisobola okuggulira lubaale oyo? Kubanga abaana boolese emabega mu luwonko ne bano b'otambudde nabo mulimu ekitundu kya kizza, mulimu ekitundu ky'okubbulula ensonga zo naye nga zitambudde n'enkuba mu Bwakabaka Mukasa, lwe lugendo lwo. Mulimu ekitundu ky'okulwana okujja emisanvu mu kkubo lyo, gy'emiti egigudde mu kkubo nga tolina w'oyita. Mu kitundutundu ekyo mulimu ekitundu eky'embazzi eŋŋanda, mulimu ekitundutundu eky'Obwassaalongo, era nga Obwassaalongo bukubanja gy'emiti gino egigudde, emiti gitudde mu Bwassaalongo. Olina okulwana ennyo okusitula ekitundu ky'Abassaalongo ekikubanja era nga bakubanja, era bw'otalyegendeza tolifumbirwa, olikula olina kyeyombekedde ppaka. Era abasajja b'olina kati oba b'ofuna, bw'oba oli mufumbo olwaleero ekitundutundu ekyo kya kukuwuddiisa, okitegedde? Kukuwuddiisa, kukumalira biseera. Mu kaseera kano tolina musajja asobola kukwagala wankalakkalira ng'ate emiti giri wansi gyagwa. Emiti bwe Bwassaalongo obukutuddemu
era gye gyakuleetera okuggyibwako obutonde bwo mu katundutundu ako. N'olwekyo okubbulula ebintu ebyo byonna n'okulwanagana n'ensonga ezo zonna, ofunanga amazzi agavudde ku nnyanja n'ogagatta wamu n'amatentungo n'obulo n'omuwemba, n'oteekamu eddagala eriyitibwa mulangira erimera ku miti emirala, n'ogattamu omuzzaŋŋanda, n'oteekamu akawulira kano k'obadde oloota, n'oteekamu akabbula, oteekangamu n'omwerula, n'onaaba eddagala eryo ng'obudde bukya nga mmambi asala, n'oddamu n'okoola sserukeera okuddamu okukomawo mu bulamu obwo, akuggulirewo amakubo n'okukuggulirawo ekitangaala buto okukuggya mu kizikiza, kyekituntundu kiri eky'oluwonko gy'olese abaana abato. Mu katuntundu mw'olabidde akawulira nga mulimu ebinusunusu n'essente ez'empapula, tuukiriza ensonga z'abajjajjaabo, owuliriza kye bakugamba ke kawulira kano, owulize kye bakugamba, okomyewo obugagga bw'abajjajjaabo obw'ensibo, obuuma n'obujjo. Bwe bunusunusu obubadde olaba amayembe gabuyita bujjo, misambwa gibuyita buuma, essente ez'ensibo enkadde ezaaliwo ezabaggyibwako olwaleero, banga abaana abaleero kati mubonaabona, mukaaba mwebuuza lwaki. Obugagga bw'abajjajjammwe bwabeesamba bwaddayo ku ttale, amaanyi gaabweddiza. N'olwekyo gwe olina okuziikula ebyo naye ng'owuliriza kye bakugamba ke kawulira kano. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.